Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bannaffe abali abalungi abatula batula musizza tubaza gimukoze yonna olwaleero Allah tumwebaza atuwangaziza n'atuusa mu mwezi ate omupya wa Girigoli ne yonna Allah byatuyisizzaamu amanyaze Habibu Semakula onaku luno tuyana programu yaffe n'abakyala abazira programu eno tuyana mukadde waffe Sheikh Muhammad Gulubi mwana mutambala safi mwana yafayo kaswa oluganda olumoja ndunyambako ba mba mitabudde naye nga sio byonna ndo zabiraga bunyikivu na bukukutivu nkwaniriza kankusobo ze kwatulaba na bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi mursalin muhammad bin abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa za jokoje? Alhamdulillah. Watu gamba bazotu semisano nti ngona kuli rusembera. Uroku anjura bitu koze masoga mu subhana wa ta'ala. Allah jage nanga afunze bisera. Twakayingira wano mwako mpya. Kumizu kugenzi. Tuta nse mwala. Aheno sebo. Amanye se jie kura. Uruwa lero. Gena kuse mwezi rumwa mwezi wogoku viti. Kwa dina kuruwa hijabu mwasi yona. Nange. Tunuru kwenye ngamba kwezi. Yuna kuruwa hijabu mwasi. Nenye ngamba anti. Chere kandozo uzira guno. Pujja ginda bunywera gwade munanga musiyo nakuru kwogera kuhijabu musiyo nago era wudda cyarano bari kuhijabu hijabu cyovura bera ni program ya fegena kupera special kubanga buri baruna kunga kubadde rwa hijabu eh atenga ya bacyara bazira ashire hijabu tugenda jogera ko eh nayo kubanga bali eh bali tensonge nabata kitunulira mu ango fije tujira bilamu kuwanga buri amenyenda kunyeze neze zibaleta mbu era simbu kuchiri waba okwe mulugunya uro kunyigirizibwa urwenzo ya ganti ya ntu niba na unoku lujikuriyo ko vutuizwa tyo mchara kumirimunga omwisa bubigo yamba ni omunyigiriza uro kwa yale na hijabu ye ja yambala nenga tumwagala kuleki ajambale nalo no webiri abana bali matendekero agondo mugana tujja kula bibuzo kubango yamba doti nebe yakajumwa wali ke wandi ko ndibigena mu UN nega kale rumufebo tulubod ati rwaka kase chawedde lucho ke kintu eki de kada muhimu eri date juye yes galao kati kidi bananyini kwambala hijabu de ma date ne month bisigalao bisigalao na ye de ne ya bichuga kati kusuluso sowaza bananyini hijabu atene basigalanga basi ruzigende kumulamwa bismillahir rahmanir rahim kakati ebintu byetu kyateeka obingi kubanga ensi yonna eri mukutya etiyati ati buli lwaka ekintu kyokoze nga kinyigiriza abalala omuganda yagamba nti bw'onyigiriza nnyo ennyindo ekifo ky'okuvaamu kukita musaayi kati bw'ofuna fiya olina ebintu by'ogamba nti kankiteekewo bagira bwogerera kaawo ngeno bwendaba bwenkola ebyange sijja kukola byange okujjako nga sibasayira ensinzaawo kati eyo kakodyo kakusayira ensinga kusayira ensinga naye ngeri munda wabawo ekyo ekigenda mu maaso waliwo ekyo ekiri wansi yes ekibeera omuntu bw'akutya akulaga wano naye ngeno akola the fact is tebandyagadde muntu kwambala bw'atyo kubanga ajja kulabula ensi ky'omuntu yandibadde abeera bw'atyo ekikula ky'omukyala nga bwe yakula yali teyeetaaga magulu gano gombi kulaba engeri gye geyawula gati ku kikula ky'omukyala ye Allah subhanahu wa ta'ala bamanyi nga bwe yabatonda kyeyava abateekako ate nga tekyaliwo olubereberye kyava kireeta
babirenga bambara kwe batyo kubanga abamanyi kubanga abamanyi ekisooka omukyala yeetaaga ebbugumu ye lubeerera mu mbeeraze yeetaaga abeerenga ayina ebbugumu bwabulwa ebbugumu buba gumusinze omukyala olubuto lwafuna nolaba nga lwagala bbugumu bw'atafuna bbugumu era owulira bye bakugamba kati omukyala yenna yeetaaga kubikka obusiraamu gye bwava buvayate obwa allah naga nti obwereere omukyala yenna bwereere okugjako kati oli aba ayagala kukirwanyisa kuba always ekintu ekinaalabula abantu abalala baleme kukola gasiya waabwe kibalwanyisa so kati obusiraamu buno allah olw'okubusitwa n'obukuuma aleetawo embeera nga oluusi atabwagala akola ekintu ng'ategedde so ng'abusitula babaŋŋamba mbu emizi kitino giza negifuuka mingi gizimbiddwa olwemegaaliwe wali okusikagana emiguwa okw'amaanyi naye nga buli basika omuguwa bafuna poloti wali nga bazimba nga bazimba nga bazimba so mu uganda bife ebulayo yoli eri emizi kiti mbitwo naye ati waliwo egiringa ddala olaba kati gigundidde naye ate kabonero kankomerero nebyekwogera nti kathiratul masajid ijja kuyitirira nga naye kati mwemba muzanyira mukali kabonero gijja kuyitirira ate ye ginakoma okuyitirira ate abantu bakole bitajja anti akhiru zaman masinzizo mangi zikitimiji wansubidde nti abantu emitima gikola birungi mirungi anti okukola ebitajja kankubuulire waliwo ekintu kyokola ngaolaba ngaakoze ekyamakulu naye ngaokoze ekitajja okuyingira mumuzikiti nga guno muzikiti na guno muzikiti oli naateekaku Quran noono naateekaku Quran nga ne munda temuli muntu tekijja abantu bali kubyabo ate mutaddeku Quran ate nga ye allah agamba faidha kuri al Quran fastamiu lahu kati ogitaddeko abantu bakakalakana mu byabo n'okola bitajja ate noono naatumbula muvuganya mwekyo oli naayaziina nayaziina nakimasa nakima waliwo ogiriko egini mu division emu ngimanyi kati bano nawalala nezaako edi zonna ago gakyali mabaga kujja kubeerako nga tebakyaguyita muswala wabulanga masijidi nejuma bagiteekemu bulungi nyera bazitaddeko ngaono ayambukire wano ono nayambukire wano anti akeedi nazo oba wakuba ofunda tewali emizikiti gyakenda mu kibuga egimu bagitunze bagiggala ekintu kyonna buli lwekijja kibangu ebintu bibiri kibi n'ekirungi akati emizikiti bwe giyitirira ekirungi ekigirimu togenda kwekwasa wa allah saalira wensaalira ekibi ekibirimu fitina eyitirira kasita mukiteekamu fitina kati mumina okwegendereza mugitaddewo naye muguzimbidde ku musingi ki gubeerege la masjidun usisa ala taqwa oba masjidun warara guzimbiddwa ku kuteekateeka bantu kutya allah oba kuleeta ate omuntu ayinza okubeera nga naye ali awo n'agamba nti era twalaba bano nga bakola kino fetugamba kino kyekino tukole kino naye ngaate tenyweza ate olusi baana bali kyebakola nga kyetaaga kubanyonyola oba kusomesa baana baabwe after some years bali babeere nga bagenzi bakende oba nabo okukyusa embeera ennungi etambule oli akutadde weegendereze nnyo gwe batadde oyinza okuba nga ate gwogenda okitta ojja kuleeta fashions buli mwaka twalina kuli eve mu bwahijaabu efuuka akapati ekirabo ekyo kyolengedde naye nange nnyina ekyange kirwa ate gwe kennyini abadde agirwanirira ate bateekewo bali amakubo mangi nga gwe kennyini gwogenda ojjambula bagambe nti wali okuba pokopoko kati ate nga tojambala kati gwe ddala kinyuma omuntu okulooza nti ijaabu ogijjayo mu ramadan onawalala n'owewa oba tebakumaze kubanga bwe tubuuza nti mu Kampala muno abantu abambala ijaabu mu ramadan
naba jambala nga Ramadhani taliwo baliwo abangi ba Ramadhani lwaki nebakuteera ekintu ate kati gwojja okukitta bo kye bakola bata ne bakulaga nti bakutadde naye ne bateekayo amakubo mangi eno agokukubuzaabuzaoba kino kwegwe kennyini okite bw'obeera wano obeera bw'oti bw'obeera wano obeera bw'oti ate ng'oyagalawo biiki n'ogerere mu hijaabu yambyambalire ebi secondly bajja nakuleetawo ebinyumu nga olina okukibeeramu jangu nigira mu hijaabu yo kati oli abeera eka atuddaga nti omuntu ayambadde hijaabu waligenze mwekyo nga gyogitutte so kati gweolina okwegendereza bwe bakuteera ekintu baba balengedde bingi kuba bo puroguramu zaabwe mpanvu nga ate gwe ne bamala okutunulira bwebati ngaoyagala nnyo short term ngabamba kiwedde bwabukubi nokout waliwo omuntu okkiriza ekintu naye ngaamanyi nti ojja kunafuwa amakubo ganaateekawo gajja kunafuwa newankubadde nti aleeta ekirowoozo aleeta kirungi naga waliwo okunyigirizibwa tubeere nga lulwogerako naye tubeere lunaku nensubira ekintu kyonna allah kyayagala ebbanga okubaawo kyona kyetaaga lunaku lunaku lwabagaanakasitolaba nga baleesa olunaku omanye buvudde ku mulamwa kubanga ekyo kyalubeerera kyalubeerera si kyakukiwa lunaku nti tujaganyeko kuyijaako lunaku bweruti kubanga tojja kunyonyera abantu kujjukira kunyigirizibwa abamu bajja kitwala nti olunaku lwaffe lwa hijaabu ng'ateekateeka mu ssono buliro ekinaavaamu nga bagamba nti swaladde lunaku kubanga abantu baba bali bagaana okusaala ku mirimu nga baleeta swaladde olunaku lweswala nga gwovaayo nga weekyangaakube baagala kujja ku mulamwa ngaobulirakakasa nti hijaabu yo eteeka okubeerawo yongera mwongere bwongezi maanyi abakyala banaakola ekyo bwebanabeera abazira anti bwebuzirabuzira nga banywereddeku allah yabagamba nga tekuliko lunaku tolinda muntu kugamba allah yeyagamba kuli wazawajika wabanatika wanasa lmuminin yudinina alaihina mijalabibihina lwaki yakozesa yu yakozesa mudwari neno kiri continuouskyava kozesa tensi eyo eyo tensi kasite ejja ebeera ya buli lunaku lunaku si ramadhani yokka si first february it must be continuous buli lunaku yambala yambala nawulira mumuga simanyi present continuous tense tiziro kubaako ing present continuous tense kati ebyaffe mu busiraamu tebiriiko nti ojja kuleetayo olunaku ti lunaku lwagundi oyo aba okujja kumulamwa akuteerewo olunaku hijaabu muzijjeyo kuolwo olunaku muzambale bwe mumala muzijjemu mulimu emisono gino emisono kubanga bazze bafe ojja nosanga guno gati bayambadde yakinga kamukutte kati mu sharia eno hijaabu eno gyoyambala eteeka okubeera nga fadhu nga kiri awo bwokyambala bwenna bwotambula obeera muli tejakisobola bajja bapanga musomo muweekend mwaka guno 2022 balese guno omusono anti kakati kyebava bakulalula ove mu nyumba ogenda okole bwogenda okola tokisobola kwambala fafa olina kwambala kali ng'otamwa bo bateekawo kali akanaakusikiriza kati bw'otunuulira abasajja aba omanyi waliwo abantu abatudde awo nga bo batunuulira mbeera ya nsi baga nti kakati bano kubo lye bakutte beetaaga kuteekawo kano bwe nteekawo kano bonna bajja kuggwerayo kyokka obwonoonefu mu nsi abantu babutuulira nebabunaye abantu tebakulaningira bulungi katonda yatuwa emikutu eki buli muntu agiina ogumu gwakwonoona omulala gwakulongoosa naye sekangubuuza mukutu ki gwe basinga abantu okuteekaku ssente gwakwonoona towuli abakola ebikolobero ebya lutu ensimbi zobiteekamu agamba ye allah ono rahmani kuba bakimanyi nti omuntu abantu kati bali so much money minded era allah rahman nenazibawa nebasasanya obwononefu ngaazikiriza omulembe mulamba lwekyo gwosobole okulowooza nti bali ku kituufu
Nabi agamba sallallahu alayhi wa sallam, idha ra'aita Allah, bolabanga, uyongera kuongendala, tukuma kuongema. Bolabanganga. Bolabanganga Allah, yo utila habta, gakwati tumundu na amuwa, ma yuhibbu echo chayagala, wa huwa muqimun ala maasiyatillah. Na yenge mbela zizona za kuini za ajari mkujia mirati Allah. Mubraket tumwe gomba. Wabula faalam manya. Bi anahu istidrajun min Allah. Ti Allah mutualiza chomukola. Na yaba baba mwega seko baba tono. Banji. Kakati atige zanti. Alioka birumogu binja. Mkube noka utu. Kubanga baba tono weba kubwa noka utu. Wala mtibatige. Omanjiru wachi kano ka corona abantu bategeranga Allah kubye knockout abawera ko ebisi kaka ko makumpe abantu banditegeke nesi yona kasta knockout ejangi bunye abantu baddamu fahamu batelera walabana abantu babituyita abamanyi abaina oli marwalira bonna bakakana ndi waliyo nanyi nsonga nadde eno bosi ba mpale nywera na nakali abafirika natuwe byokulia Katino, abu bategeri nkula ya Allah. Takubila huku ntani kwa. Hamalo kunga na dhubi ya na ukuwa. Wala atasabana Allah. Ghafilun. Ama. Ya amalu thalimuna. Thalimuna. Innama yuakhiruhum. Yungulema ayo wezi. Amali indirisa. Na ichisera nichituka. Na kuba Allah kwa kuba. Takuba noka utumutu. Nifira hauna. Yamala kutuwa alabali. Naluka mbanoka wa. Na atuwala. Ya Allah. Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mulu unji nyo. Alismati muli chakula. Na higu mtuogo ya gara. Echintu uja boti. Ochizikizi. Ila kula bangu mtu alingizamu wati. Na kubanoka utulubanyo. Kwa sabaji. Hikima abaji. Allah mwade hikima. Yes. Ila. Ni mumupira watu gamba. Mwanyi ngeenda yoko. Bagamba. Kansokeri mbobi ufuza wabi baga. No retreat. No surrender. Hachini bagamba. Bano katifetu zene wafi. The best way. Of. Attacking is defending. Is the best of defending? Ni ilira the same na wali ila chisho. The best of? Of attacking is defending. Kubanga when you defend they all come. Hey, nolio kogenda kujamuita counter attack. Bas. Then number one, the best way of defending is by attacking. Ah, ira ne ebe chechimu. So you defend the by kwa ndaba sajana ndaba bali musente no. Na kwa back pass. Ni budde wa keeper. Ne bajja katika. Number tani no ngamukazanya kumbe ali wali salam. Na gana akuba. Go. The best way of attacking is defending. You defend, baje kujja because you are defending. Kati wo kasuka yili bona babazi. Ate that chechimu, the best way of defending is attacking. Yeah. When you attack no attacking anyo. To mwa manyi gajenda solo kurumba. Kati chuombi chikola. Olinga ngo mmisiri ngeje yogedo kusaya endo omol misiri misiri ese muntu ngukuba wawo yaze ni mulu lala alhamdulillah akala barungi eyo otwaga tukona ku nsonge eyo eyo na kuso abanafa abakyara ndale emiti emito abalu jaguza mwino kuberanga muri bit cautious ligamba togenda nnyo tegera buli maalibu nukura balaba maisha kwa inzo kugwira obugwizi nenga bali bali na kibazimba ati oli seko oli obagenda kuogera kasito omuntu akutera olu naku abakulya all out na agandi bazze na hichi na abira chechimu encha nese nga mumu surprising ni muzambala ni mubalu mwezi mulambaga muzambala atia anzo nukasangula ukanda kati nga nese bantu bano ni mumulaga chidala. You come on the 1st of Feb. 2nd. Let him go. Within the church of Rome. So, to the gire. Nyawo, chokolo bako atira wano. Nebaja, nebali Joyce Singer that day. Ati wama, nebala bechifu, nebala gechifu, ananyi chirala.
Urumutu wumu wadde chokuongela. Nechokole lako. So, emiramwa, tujizimbe kwa mkulu. Nga, seka, tujino kujukiza banafe, kumusanga ya, ya ambulance. Ambulance, ya. Aveyo, ambulance yezi wedenga ziguliwa. Kuyamba mkutambuza abalwadde. Nyo zinatambuza, tuinza kubera abalwadde leera. Oba okuntu aleka sana. Bokutwala ogwe. Butambala. Butambala. Chibibi. Chibutambala. Chikumbu. Kamiya naka ambiogele. Chibibi. Butambala. Chikumbu. Mchibibi. Mbutambala. Echalwa chila chikumbu. Yes. Njwaita yukasana na chivano chilimu sazari na chifuma. Yes. Mudestrikti ye mkono. Exact. Singa mbira anga maiti yangi funise niwe mfiride. Atemi yangu mnyo. Umutu wakuna kukumino yogira. Ntinja gina. Walu onza katu wano. Walu wa nzo bale meso kondo wala. Wangu ridi nzi chiechu. Kwa wana nzi ranzi mbagama. Tia nzi kwa mfani mwagalu kondo wala mulimo. Vamo mkoze Zimbaguli na njine wafi. Nisiga ama ndi ya wala lebu bateko yote. Ntua ina ye. Nangenjaga la kasana wafi. Katifu wana walu wa inzo kuyo mbe sawa. Msaja jitunju kia yene kutivi na agamba. Yuhu ye jindi. Uwe chukumbu. Ntua mlala weka sana na chivana. Atenga mbasi kwa zensumi. Gendo veli. Chiyate chitia kuyamba na kunyweza. Ni baje. Bala bajiwa tuhuli salamu. Tuhuli salamu. Ndiyo tukani, ndiyo jiwa mwe. Nomba katumani wa muzika. Ato mtu wafa, awafu se, awafu nye chifeche nkala kalida. Nesalamu nyangu mtoni. Ati katiyo mtu yuku mwona jichu mungu. Natura salamu. Ati nabali ya vange mbamba sise. Ola wa mtu wa mtu wala mulimba. Sisi kitha kukwila. Chirunji, nyo chirunji hatu wala ya alhamdulillah. Chirunji, nyo na ye, abatu wala yu. Badda yu kutola salamu, oba batola salamu bulido bagenda kuzika. Bagenda kuzika. Singa abadde ngaliya wafu afudde gwamanyi ngolu agenda yo. Naye twalwon katenje kaika sana olinzo baba olwo ntecha. Bagenda ero mulimbo. Kuzika wa abantu nga buli kisero ngene mbawa kusalamu. Si ye yu kugenda nti lwalwo. Ngo tunazika yo habibu batugenda tutola salamu Cheta kutufu tukani mugenda yu. Yes. Mutu kufuna unu itaka nunga kwa tukani tulili kwa mwani salamu. Chono chibale chino cha fachisoka programu yono kuyoro wa lero. Nga tuise monsonga yuwa onakuruno. Tuju kanyiziza na mwetu wajukiza nti. Tuwete gireze. Yuvintu webidetewa. Nangichi vinyo kwe langa biko sa edini yafe. Punada tuja kwe natunulira uzira wa mchara. Wano msajia. Bantu shekha gamba na wala nti bijja bino bijja obuzira olo kufuka muzira kisinzira ku chikula che tovao tukomao